Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbaniriza ku basebo ne banyabo yonna gye musinzira okubanga mutulaba. Tuli ku Extra Digest Mugoba Nsonga. It's a beautiful Sunday of the 10th October 2021 and you're watching Extra Digest Mugoba Nsonga, one of the most celebrated online TVs. Our beautiful show of today is Business Mind. And our guest is Mr. Chris Lule. Welcome to this show, Mr. Chris Lule. Neyanziza nnyo muganda wange okuba nti nate n'olwaleero twongedde okukwasaganya omulimu gwaffe gwe twatandikako okulaba nga tubangula baganda baffe. Mbanirizaako mu kanyoomero kano oba ku show yaffe ne ya Business Mind. Mwebale kwekuumira ku mukutu, mwebale kwekuumira ku show ate ku TV esinga obuganzi bwekituuka mu kuweereza abantu. N'olw'ensonga eyo nyongera obbakubiriza mwekuumire ku kintu kino obutakiviirako ddala okusobola okulaba nga mutereeza ebyenfuna byammwe. Omwanjuzi nga bwanjogeddeko amanya n'eddoboozi Chris Lule, nga era ndi omu ku batesiteesi okulaba nga tubatuusaako embeera y'ebyobwa bizinensi bw'eyimiridde mu ggwanga lyattu Uganda mpozi n'okwetooloola ensi yonna. Njagala okukulisa nnyaffe Uganda okutuuka ku kkula ery'emyaka egy'obuto 59 bingi nnyo ebituukiddwako ate bingi nnyo ebikyalindiridde okutuukibwako. Nze naawe bwe tunaaba nga twekozeemu omulimu ne twekolamu omulimu enkuyegeze gwekolamu n'enjuki tujja kusobola okuzimba obuwoomi abaana baffe n'abazzukulu bwe balisanga ne beenyumirizaamu nti naffe tulina ettoffaali lye twateeka ku ggwanga Uganda. Ebimu ku bintu bye nsinze okwagala mu kukuza amazaalibwa gaffe ag'obuto aga 59 kwe kuba nti eggwanga Uganda buli mwaka ogubadde guyitawo ebyenfuna byalyo bibadde byeyongera okukola obulungi era nga eggwanga lyattu Uganda libadde limu kwaga amawanga mu Africa agasinze okuperforminga obulungi mu producing goods and services ne tulaba nga gross domestic product eyongedde okugejjamu. So n'olw'ensonga eyo njagala okwozayoza bannayuganda buli ayina kyakola, buli ayina kyeyakola n'abo abaatuyirawo omubiri okulaba nga tutuuka ku kkula lino mbayozaayoza. Njagala tuddemu ate nate okulaba nti tetussa mukono buli lunaku olukya ku nsi tubeere nga tulinawo ekipya kye tukolako okusobola okulaba nga eggwanga Uganda tubaako we tulireka. Nyine eŋŋombe egamba nti nteeka okuleka Uganda nga it's a better place okusinga bwe nagisanga. Obwo bwe buvunaanyizibwa bwange gwali wano ewaffe ewaka ku butaka n'abo ba resource mobilizers abali emitala w'amayanja abagezaako okukuŋŋanya resources naye ate ne bamala ne bainvesting ewaka. So mbaaniriza mbayozaayoza muyogeeyoge ate mukulike okutuuka ku lunaku olwo. Ebisoomooza bannayuganda ne Uganda okutwaliza awamu bingi nnyo. However, there is a lot to celebrate, but still there are challenges wano ne wali ebisoomooza bannayuganda. In line of business, of course, employment opportunity has been created. Bw'otunuulira ku scale egaziyeemukko, factories ziguddwawo mpitirivu, industries ziguddwawo mpitirivu, labor force yeeyongeddeko. However, still tetusobola kwerabira nti mu mbeerera y'okucelebrating emyaka 59 wakyaliwo embeera y'abaganda baffe ne bannyinaffe okutwalibwa mu buddu, or the modern day slavery, that is mu kyombo kya Buwarabu. This time round tebabakaka, teri abakuba kibooko, tebabasiba miguwa oba mpingu, bagenda baagadde. Era oli bwe bamugamba nti togenda akaaba n'okukaaba. So tusaba nti ebyo byonna bituuke bibeere lufumo, bibeere nga bifumibwa bufumibwa, ng'abantu abanaalinnya endeega okuva wano okugenda bagenda either kusomesa, kuwummula, bagenda kukola nga basawo, bagenda kukola nga professionals, people who are celebrated in given fields. So tusaba inshallah. So emyaka 59 gya Uganda ebisoomooza era bingi nnyo wadde nga n'ebyokujaguza oba celebrations nyingi nnyo. Mu mwaka 59 mwe tufunidde internet wadde ng'ekyali ya bbeeyi era nga ya buseere ate ng'era
ekyalinamu embeera y'okuba nti ya mabangabanga but ffe abawangalira ku kyalo intaneti ku mutala www ne tukasuka ku YouTube twebaza nti mu tekinologiya wabaddewo enkyukakyuka n'enkulaakulana nti nze mpangalira Kampala nsobola okuwuliza omuntu ali mu America Boston Massachusetts nsobola okuwuliza omuntu ali e San Cargo amanya ali San Siro nsobola okuwuliza omuntu ali New York nsobola okuwuliza abantu abali e Melbourne Australia nsobola okuwuliza abali Spain South Africa n'ebigwa mu kkowa eryo so cutters of internet so waliwo enkulaakulana wadde nga n'okusoomozebwa kw'amaanyi nnyo mu myaka 59 okusoomozebwa kwensinza okulaba mu myaka gino kansooke njogere ku birungi kubanga bano abatulaba bwe tunaakulembeza ebibi bajja gamba bye tusobodde okulabayo ekimu ebintu Ibra byensinza okwenyumiriza mu ggwanga lyattu Uganda ndowooza kanyamba abantu twawula ebintu bibiri okwagala kwa nnyaffe ono Uganda tetukuteekako kintu kirala kyonna tetukuteekako gavumenti ebeera mu buyinza ate tetukuteekako bavuganya gavumenti eri mu buyinza abo bonna tubateeka ebbali ne tukulembeza eggwanga lyaffe Uganda abavuganya abali mu buyinza ne bannaffe abatukulembera abali mu buyinza bonna bato nnyo ku ggwanga ku mama ffe Uganda bonna bakyali baana abaavula so tetusobola kuddira mukwano ogw'ebyo ebintu ssekinnoomu ne gutuweerabiza maama ono atuwoze atuleze ebbanga lino lyonna n'olw'ensonga eyo njagala omwebaza nti okusooka embeera y'obudde etubeeredde ennungi nnyo naddala ffe abali mu bulimi obw'essente so obulimi obw'okutuukiriza n'obw'okulabiramu ennaku manyi byanjawulo totally different byawukana nnyo nnyo n'amaanyi abantu waliwo abali mu bulimi nga bwakunoonya bajjayo bujja kyakulya then abalala bagendayo kubonaabona then ne wabeerawo n'obulimi omuntu bwakola nga bunoonyaamu ki omwana w'omusiraamu bumaali n'olw'ensonga eyo njagala okwebaza nnyaffe nti asobodde otulera ng'atuwa akakuba n'asobola otulera omusana ne tugufuna embeera ebadde mu ggwanga Uganda etusobozesezza okusobola okubaako ebintu ebimu bye tutuukako nga ffe abantu ssekinnoomu then n'ennyaffe ng'eggwanga Uganda okutwaliza awamu bwe ngenda ku ebyo ebisoomooza naddala ebisinza otusoomooza era bye naalisabye bikolweko biyinza obutakolebwako mu bwangu naye nga tusobola okutandika okutegeeka okulaba nga ebintu bino tubikolako ekisooka baganda baffe abo b'oyogeddeko abava wano ne bagenda mu buddu buli obw'okukozesebwa ekisinza okuleeta ekyo kubadde kuggwamu ssuubi naddala mu baana ab'obuvubuka essuubi libaweddemu mangu naye ng'ekireese ekyo baganda baffe bano lwakuba nti eno gye bavudde wansi tebasobodde kufuna kutendekebwa mu financial literacy muntu kumanya nti nsobola okubaako ebizibu byenkwatako n'ennyambakooko abantu wano abali ewaka ku butaka kubanga njagala okugamba Ibra omuntu agenze mu kyombo ky'ebuwalabu ng'agenda kukola bwa maid oba obwayaaya oba okola obwa security wano enjawulo ebeera mu miwendo naye emirimu gye gimu wano mu Uganda wabuzeewo amaka ageetaaga ba maid gakyaliwo mayitirivu lwakuba essente ze gasasula nki ntono kati nga bw'oba ogenza eri ojja kwesanga nga wano maid mu Uganda bamu emitwalo 15 ku 2 ku 10 kyokka ate bw'ogenda eri kakadde kamu kitundu bumeka ku bubiri naye ng'emirimu gye giki gyegimu kati abaganda baffe bano ndowooza nga tetunnaba kusimbula kugenda twalisanye ne twekuba mu ttooki bwe kibanga ekintu kye ngenda okukola neekankiresseeyo n'alinoonyeza butya bwe nsobola okukikola obulungi ne kinsasula kasente akasingako okwo ke naalifunidde eri nemba nga nkiweereza abantu abakola ki abawerako financial literacy ono tuyinza okusooka obuvunaanyizibwa ne tubusimba gavumenti naye ate naffe abantu ssekinnoomu n'abakadde tulina obuvunaanyizibwa bw'amanyi Ibra bwe tuteeka okuzannya okulaba nga omuntu ategeera ebyenfuna ng'akyali muto n'akula nga tagoba bugobi nusu gyeri kubanga ekyo nakyo kirala zivugiddewa Kasensero n'adduka zivugiddewa Buwalabu n'adduka zivugiddewa Melbourne n'adduka zivugiddewa Toronto n'adduka kakati bonaabeeramu eyo embeera ey'okutolontoka buli we bakugambye nti ziri wano n'otolontoka kiyinza obutakusobozesa kweyagalira mu byanfuna byo ebbanga lyo lyonna ery'obulamu lyonna aboobeddewo n'olw'ensonga eyo ebisoomooza byendabye era nga nsaba
government ya Uganda kibeere ku mwanjo ekyokulaba nga abaana baffe bano naddala abamaze okusoma n'abakyali mu ssomero nga bafuna kye tuyita financial literacy training basobole okumanya ensimbi butya bwe zikolebwa bwe ziterekebwa bwe zimultiplyingibwa ne bw'osobola ozitegeka ne zikole obugagga obulala. Tuli ku extra digest mugobasonga program ya Fagise Business Mind tukola ne logical motivators basangibwa ku Nkuruma Road yawe mabega wa Uganda House ne Orient Bank ekizimbe Uganda Cooperative Alliance Building ojo kubanga obasanga of Independence of course before we go nabadeko ku social media buli omwe ayina ndowooza about independence abamu bavoola abamu basanyufu abamu tebeekufiirayo but kino nkitegeeza bannayuganda nti no matter what oba oli musanyufu oba onyigirizibwa oba onyigiriza oba bakunyigiriza these years will still stay the same nti jijja kuba nti myaka nkaaga egya Uganda myaka 7 you can't reverse it anymore ekyo kyayingira dda then embeera eriwo bannayuganda abatulaba tekujjaawo kukumanya nsi yo nkiddamu embeera eriwo n'ebigenda mu maaso tebikujja kukumanya nsi yo oba tebitoola ku kwagala kw'olina ekyo yinza obutabakaka ekyokwagala abantu omuntu asookera ku makya n'agamba nti ze nava ku bantu naye nga muntu naga nti ze nsi nagita naye nga ali ku ki babeera boogeza butamanya tosobola kuva ku bantu so of a view musigale nga mumanyi nnyo ensi zammwe okwagala it is optional because mukyeteekamu nti toyagala nsi yo musigale nga mumanya ebikwata ku nsi yammwe bangi nnyo olunaku lwa independence uno pushing and attributing to a certain sector of people which is not the case no kikyamu ekyo so of that tugenda kubanga tutunuulira kye bayise stock market investing kye tugenda okubanga tutunuulira olunaku olwaleero ababadde bagoberera amawulire nga tofuddeeyo nti oba kuliko ki oba kuliko ki but for the sake of being informed kyemmanyi mbadde mubiraba mu mawulire but fe abaasooka ku breaking news about some companies going to be listed ku Uganda Securities Exchange twavaayo ne tubreaking amawulire ago the other week ne tubagamba era tujja kukomawo tubanyonyere but I'm so happy nti this very week eno gye tuli mu kufundikira olwaleero ku Sunday waliwo TVs ne radio TVs ne newspapers ezibadde zoogera ku kintu kye twayogerako sometime back so kitegeeza ki kino kitegeeza nti tuli mu layini y'okumanya n'okumanyisa Chris briefly stock market investing eno twayogera about stock market twayogera about shares stocks and many others briefly just in 1 or 2 minutes tunyonyole stock market investing chechi oba stock market chechi kakati neyanziza nnyo mwami Ibra mbadde nzija ngatte eddoboozi lyange ku maloboozi amangi agabadde gakubiriza bannaffe abanoonya ensimbi naddala bali emitala w'amayanja n'abaana abaffe abali wano ku butaka ewaka naye ng'akasente bakakozeemu ngambagamba nti kyalibadde kirungi nnyo omuntu okuba nga odiversifyinga ebyenfuna byo ng'oteekateeka essente ez'obugagga ne ziba nga ziri mu financial asset classes ezisoba mu emu bw'oba oyinvestinze mu real estate naye neewaffe mu stock market ne wabeerayo akasente lwaki nkugamba bwe ntyo stock market investing mu nsi yonna bwe mba nnokodde eggwanga limu abantu lye basinga okutegeera era okugoberera akatale akasinga obunene akalimu okutunda n'okugula emigabo gya companies ke katale aka US kana akatale ka US kakauntingira ebitundu 5 ku buli 100 singa obeera ogasse stock market outlook ey'ensi yonna bw'oba ogenze kugoberera networth yayo yonna ezitowa obuwumbi 9 ezitowa obusiirivu 9 ze trillions 9 eza dola US erinako 55% of that money mu katale kayako okutunda emigabo n'okukola ki n'okugula lwaki mbawa ekifaananyi kino bwe nzija ku ggwanga Uganda
akatale kaffe ke bayita Uganda Securities Exchange oye yaweebwa obuvunaanyizibwa controlling accounts ezo gye tuteeka ssente bwe tubeera twagala okugula emigabo mu companies eziri wano olwaleero eggwanga Uganda wenjogerera kati tulina companies eziri listed oba ezikkirizibwa abantu ba bulijjo okuteekayo akasente kaabwe ne baweebwa ku magoba companies katasovu kugula migabo kati n'obanga omuntu bw'oba oguzeeyo omugabo company egenda kutoolako ekuweeyo ku ekyo ky'enaaba ekoze ng'amagoba oba okufiirizibwa nga company ekoze loosi companies ezo tezambuka waggulu wa 20 zikyali all together ng'ozigase eziri listed ku Uganda Securities Exchange tetunaba kusuusa 20 companies bw'oba otunuulidde net worth essente ze tuteeka mu stock market eya Uganda buli obuwumbi 5 tetuweza buwumbi 6 bwa dola nga bannaffe abatuli ku mwanjo ng'otunuulidde Rwanda, Kenya, Tanzania kati nga ojja kusanga nga Kenya ng'eri mu buwumbi 20 obwaki obwa dola Uganda tuli mu meka obuwumbi 5 all together companies izo sente zonna ze tutadde mu stock market zirimu obuwumbi bwa dola 5 ne sente ezisooloobamu kakati lwaki nkugirayo ebyafaayo bino tewaliiwo ekonomi wano esobola kukulaakulana neetuukana ku mutindo gwe twaliisa ogwa middle income nga terisitinze companies zaayo ku katale akatwala okugula n'okutunda emigabo mu ey'ensi teriyo nsi esobola kikola lwa nsonga companies zino bwe zibeera privately owned tugeze kati nga Extra Digest eyina bannannyiniyo obwannannyini bwa ssekinomusikyo bantu baatuula wansi ne bagamba tufune Wellcome Digest diet production kati yo company ya bwannannyini olunaku lwe mulituula ne mugamba twagala tutundeko ku migabo gyaffe n'abantu ba bulijjo batugulemuuko nabo basobola okutwala ku magoba gaffe lwe lunaku eggwanga Uganda lwe litandika okwesiima singa mugenda public lwa nsonga sente zino ndowooza kansooke nkuwe kino Ibra ebintu ebikyatusibye mu bwavu ng'eggwanga lyattu Uganda bantu kutereka sente ku account ne ziba nga tezirina mulimo gwe zikola nze era ndi omu ku abo abatono abawagira ekiteeso ekyabantu okutereka ndi omu ku abo abatawagira kiteeso ky'abantu kutereka sente ku account ne zimalako ekiseera nga tezikoze sente mu kikula kyayo teyina kuterekebwa eyina kubeera mu saturation because eyina currency eyina kubanga ekola ki ng'etambula bannaffe bali abali ebunaayira kye batusinga kiri kimu nti bo buli kalimo konna akakolebwa wansi w'enjuba kasasulwa wane waffe e Uganda we tukyalina ebintu eby'obwereere oyagala omuntu akolezeeko ku mmotoka tomuwa oyagala omuntu akusiimuuleko tomuwa oyagala omuntu akulongoseze ku ofisi tomuwa kati bali bannaffe abali ebunaayira bwe bamala okuspecializinga buli kantu konna k'okwatako bakasasulira mu ssaawa mu ddakiika mu nnaku mu myezi ne bamaliriza nga sente buli kaseera ziba zikola ki tezitudde wamu ziba zitambula kakati stock market kiki kyeyamba ng'oginvestinzemu sente Ibra stock market eyambako companies ezibadde privately owned okugenda ne zitandika okubeera publicly traded wano mba ntegeeza ki kitegeeza leadership ya company oba management ne board of directors ebeera egenda okutwala company eyo mu maaso mubeera mugirinako enkizo y'amaanyi okunoonya abaani abakulembera ki company eyo teriyo company etradinga publicly eddayo okukola bintu byanzikiza eyo teriyo ebeera straight buli kintu kyonna ekikola mu bwerufu obusinga okubeera obw'ekika ekyawaggulu thank you tuli ku Extra Digest mugoba nsonga program yaffe Business Mind Chris tudde ku side of course kino kibuto ngenda okubuuza kiri a bit too traffic why should companies get listed in Uganda obadde nga kikoonako in terms of keeping the money in circulation in one or the other but let us look at a broader perspective lwaki companies are getting listed ku security exchange ekisookera ddala tewaliwo bintu bitawaanya company nga nezaabadde wano mu Uganda ne ziddukamu ne mugamba mbwe economy egenda ggwa tewaliwo kintu kitawaanya company wano wansi w'enjuba Uganda nga kufuna capital wa layisi okufuna sente zogenda okuinvestinga naye nga za layisi
nga siza beeyi singa Ibro olwaleero nkuwola emiliyoni 2 ng'oyagala kuteeka mu wolokoso mu date production naye nkugamba sente zogenda zinziriza oluvannyuma lw'omwaka gumu nenzaagalamu obukadde 5 ng'amagoba sente ezo zenkuwadde cost of capital abeera very high lwansonga nkuwadde 20 million nenzaagalamu obukadde bumeka altogether ono oba omubanja miliyoni 25 so nga ate companies zino bwe zibeera zilistingiddwa ku Uganda Securities Exchange zifuna cheap capital waazo oba cost of capital abeere bit low. In what sense? Engeri ziri 3 companies gye zifunamu sente. Engeri esooka tulina kye tuyita debt financing. Company esobola okugenda mu bank, investment bank, ne yeewolayo okwo tugeze obuwumbi 10 nejja investing mu structures zaayo okusobola okulaba nga expanding ate becoming competitive. Oba esobola okukozesa kye tuyita owners equity. Nti bannannyiniyo ng'abantu sekinoomu basobola okukozesa sente zaabwe ng'abantu ne bayongera okuinvestinga mu company nesobola okuexpandinga n'okubecoming competitive. Oba engeri ey'okusatu okukozesa kye tuyita retained earnings maze okutunda ebintu byange goods and services nenfuna ku amagoba ago genfunye nengakwata nemmala nengazza mu company zengeri mmeka? 3. Zengeri 3. Naye mweze engeri 3 tulinawo ko debt financing tulinawo ko equity ne tubeerawo ko ne retained earnings mu ngeri eze 3 engeri yemu yokka mwezo company mweze engeri 3 esinga okubeera cheap ya owners equity nti wano tuba Ibra singa nkwata olwalire miliyoni 15 nengula share tugeze mu Cipla kibeera kitegeeza wadde obukadde 15 bwe nsobola okuholdingirayo nga sibo basabye okumala emyaka 7 oba 8 nga sijjeeyo ki naye ng'olwedde bo bazitambuliza mu saturation nga bo bazikuumye mu saturation kati Cipla kigikakatako okugenda Congo negende Sudan negende Rwanda negende Mozambique negende Zambia eyo yonna neteeka y'amakanda ku magoba gaayo amatono gebeekoze etoolako okwo kye tuyita earning per share nti nagula omugabo gumu naye bwe babadde basasula omwaka nga guweddeko bagenda kumpaayo omugabo gumu nagukugula tugeze siringi 5 bagenda kumpaayo siringi 25 buli mugabo bwe mba nagulayo emigabo gyange akakadde kamu nkwata akakadde kamu nenkakubisaamu 25 nemba nga nfunye amagoba ng'ate ne sente zange ze nagulamu shares nazo zikoze eki zisigaddewo. Kati eyo yengeri emu gy'obadde ombuuza lwaki companies zaali getinze listed ku stock market. Engeri ey'okubiri kino ndowooza kiyinza okugasa bannansi ne kigasa ne economy. Kye tuyita consumer spending. Buli lw'omukwata sente ne muzikumira mu banka nga tezikoze. Consumer spending ekendeera. Olw'ensonga ebintu ebiba bikoleddwa ze tuyita goods and services ebiri produced within the country tebibeera na sente zibigula kubanga sente muziholdinze muzikumide somewhere muzikumide ku account tezina kye zikola tezitambula era ebintu ebyo tebibeera naagula nga gwe sente era nyigira nnyo omuntu akwata sente ze in form of okutya fiya gye tubeera nayo enkya singa mbeerako kino enkya nembeerako ki oli naakwata sente zonna n'atuuma ku account n'azivaako n'asirika. Onfuna bulungi nnyo. Consumer spending ekendeera nnyo singa abantu bafuna okutya mu mitima gyabwe okugeza mu COVID muno bwe tulabidde low rates of consumer spending nga buli muntu alina akasente tekajja ku luwuzi agamba abantu mu season abantu beekuniza nnyo tebata kyabafunye ayongerako bwongezi tafulumya. Kakati ekintu ekyo ogenda okwesanga nga kikoseza companies engeri ey'okusatu esinga okubeera ey'omuzinzi lwaki companies zino zaali badde ziri listed buli muntu n'aba nga yeeguliddeyo akasente kiwa enkizo bannansi okubeera n'omugabo ku ebyo ebikolebwa mu ggwanga lyabwe. Singa olwaleero company kati ng'MTN ebeera listed Ibra n'ogulayo emigabo n'engulayo Idris n'agula ne Kifi n'agula kitegeeza tubeera n'obwannannyini ku MTN Uganda nti ebisalibwawo mu company tuba tubirinako okwo kye tusobola okubyogerako nga ffe ba shareholders naye buli lwebanga company teri listed wano waka kitegeeza buli goba lyetujjamu ebeera eribuusa bubuusa ng'etwala mitala w'amayanja. Njagala kubuuza awo wenyini
case in point, what is your take over MTN crossing over being listed ku Security Exchange? Essanyu lyennina lya Mwoki wa Gonja. Era gavumenti ya Uganda ebadde yalwawo nnyo okubanga abantu bano teyabanyigiriza. Actually yakuwaayo ebitundu 2 ku buli 100. 20%. Ekyo kituufu. Era njagala okukubiriza abantu bonna abakolagana nange n'abo bonna abaagaliza Uganda ebirungi. Wano temusuulirawo step. Wano temusuulirawo step. Lwansonga nga Biribra. Bw'oba otunuulidde companies zino ezibeera listed ku Uganda Securities Exchange, njagala tutunuulire companies ezirina kye tuyita durable competitive advantage over other sectors. Industry ya telecommunications tegenda kuvaawo nkya. Si ya 2025, si ya 2023. Ekinene nnyo kyekole yongera kunyweza makanda. Genda kuongera kugaziwa na kugejja. Singa kampani ene ebadde eri kutunda bitabo naligambye nti enkya abantu bajja kutuuka ekiseera nga tebakyasobola genda mu library kusoma bitabo. Telecommunications mu nsi yonna tewaliwo gyeri ng'ekkirira ku ttaka eyongera kukola ki kushuutinga. N'olw'ensonga eyo lwaki naaliwagidde nnyo abantu bajettanire era bateekemu ssente. Gwe lwaki obeera ne miliyoni 3 ku akawunti n'otuulako ntuule ng'ate bwe nzikwata n'enziwa omuntu omulala n'enzirinda emyaka ena kubanga bye bimu Ibra. Singa nkwata obukadde 3 n'engula shares mu MTN. Omulala n'akwata miliyoni 3 n'aziteeka ku akawunti n'atafuna kizibu okumala emyaka ena. Ezange zijja kuba zikoza amagoba mayitirivu nga ye talina yadde ekiki 10. Okuteeka ssente mbadde nzira mu kibuuzo kyo taata kyombuuziza. Okuteeka ssente mu companies zino eziri listed ku Uganda Securities Exchange kiri kimu ku eyo enkola gye tukozesa okufightinga inflation. Sente zonna bw'ozireka ku account nga tezirina kye zikolako ziba zigwa ebbeeyi n'akatale. Ibra bw'oba wayina miliyoni 15 ku account yo mu 2019 ng'osobola okugula plot ekitende wano ewaffe ku Entebbe Road 5 ku 10 kati tokyasobola gigula. Kitegeeza inflation sente ezebeera eziriddewo bubi nnyo. So nga ate omuntu eyakwata sente zo n'azitwala mu stock market n'azidepositingayo n'azireka emyaka emeka 2. Ekyokulabirako bano kyensobola obbawa wano abaami abali mu abatadde sente nyingi nnyo omu ku bo ndowooza asinga sente nyingi nnyo mu Uganda Securities Exchange oba ku stock market ya Uganda ye Mwami Sudiru ayinamu miliyoni za dola ezisoba 10 n'omusobyo mu katale kaffe akawano. Naye omwami Warren Buffett 1989 between 1989 ne 1992 yateeka $1 million mu Coca-Cola. $1 million emu mu 2019 ebadde zitowa akawumbi ka dola. Ebadde zitowa 19 billion US dollars. $1 million etya emu. Kakati singa omuntu wayina akakadde ka dola mu 1992 n'okatereka ku account ne tujja mu 2021 kaali badde kagudde ebitundu 37 ku buli 10 nga sente zo zonna ziri worthless. Depreciation. Nga sente zo zonna ziri devalued, inflation eziriddewo tezikyalina amakulu gezikola maki matono. N'olw'ensonga eyo ekibuuzo ky'ombuuzizza ansa gye nkuzeemu eri nti buli lwe tuteeka sente mu stock market tubeera tuyambyeko sente zaffe obutalivu wa inflation. Bano abantu baffe naddala wano abali e Uganda bino ebintu babyetaaga. Bwe tunaaba tetukutte sente ziteeka wano nga bwe nkugambye US ebitundu 55 ku bannansi balina sente mu stock market exchange. Tuli ku Extra Digest mugoba nsonga Business Mind se Sunday 10th October 2021 tuline Chris Rule tukola ne Logical Motivators abasangibwa ku Nkuruma Road yawo Kampala mabega wa Uganda House ne Orient Bank omwaliro gwa kubiri Kizimbe Uganda Cooperative Alliance Building mojo kubango basanga 302C suit oba office number. Chris nga tuvuddeyo eyo njala tutunulire muna Uganda ina yagala okuteeka sente ze investor nga ina sente ze yagala ziteeka awantu zizaale zimuddire zeekubyemu ku nsonga zino ebbiri oyinza mu advisinga wa wali amagoba wataasige ku lwazi ntegerekeka
between stock market ne real estate njagala otere ku minzaani singa nga omuntu aba akubye essente ze case in point telecom company eri mu kulanga etunda migabo ku Lwewakiso somewhere somehow waliwo bali mu kutunda yiika nga 5 kisookera ku makya n'otematemamu n'oddamu n'otunza abantu oba n'ozimbako ez'abapangisa oba apartments nebigwa mu koweryo. So where would someone put his or her money as bye Bulaaya yabadde ku kyeyo kyeyo kimutambulidde alhamdulillah buli kimu kitambudde bulungi ateekewo essente ze between okuziteeka mu stock market oba real estate oba any other financial asset class. Obutaddamu nakulowooza nnyo nziteeka mu stock market awo seetaaga kulowoolezaawo kansooke nkusigira ekifaananyi. Singa otunuulira companies eziri listed wano ewaka nga companies zino wammanga nzikirizibwa zimenya kuba ziri publicly traded. Tulina Cipla ne tubeera ne Bank of Baroda ne tubeera ne NIC ne tubeera ne National Media Group ne tubeera ne New Vision ne tubeera ne British American Tobacco Uganda ne tubeera ne Uganda Craze ne tubeera ne KCB Bank ne companies endala nyingi zonna nzimanyi naye singa ngeraageranya emiliyoni tugeze ebikumi 200 oba 15 nga tubadde ffenna twaziteeka nga gw'obadde wakwata 150 million n'oziteeka mu real estate n'ozimba obuyumba bw'abapangisa 150 million zisobola okukola ekitone nnyo kangereze ku mizigo nga 6 oba 7 nga buli muzigo gukuwa emitwalo 15 omwezi gye mitwalo nga 8 emitwalo 8 tujjukira nti real estate eyinamuuko kye tuyita maintenance and repairs. Onaavuddemu omulala ayingira then mulimu n'abanyagigo zaako kalangi esobola okwakomodating asenguse kiro toliiwo weebale nnyo then mulimu n'ebintu ebirala bingi nnyo ebigwa tebiraze singa mba nakwata ssente zezimu ezo mu myaka 2 emabega oba 3 nenzi betting sikuna kubetinga nenzi investing muzimu mu companies eziri mu kugejjanga Cipla olwaleero nze nalibadde well off okusinga omuntu ali mu real estate. Lwaki mu real estate batunuulira ebintu bibiri bano batunuulira physical asset nti njirina yino njirabako kubanga nature tangible nature ya something physical nature ya buntu omuntu okubanga alina ekintu ekikalu kyakwatako ng'alina ne bakirengeza nti ezo nyumba oziraba zezange kati abantu abamuliranye that pride nti estate ya gundi actually it is prestigious omuntu okubeera ne real estate ng'olina emisango ng'olina emiryango gy'abapangisa emizigo gy'abapangisa era n'abantu abakuliranye gwe bayita landlord oba landlady landlord oba landlady ne bakwogerako nga naggagga so nga ate bakwogerako nga naggwano. Ekyokubiri kye batunuulira mu real estate batunuulira cash flow. Omanyi nabagamba cash flow is king wabula asset is queen. Okubeera n'ekintu ekikalu it's queen. Okubeera ne cash flow you are king. Esente ezo zijja buli kaseera. Omuntu ali mu stock market lwaki sente ze zibeera nzitoko okusinga ez'omuntu ali mu real estate ebintu biringa bibiri. Inflation tekosa nnyo inflation okutoboka kwa sente tekukosa nnyo bantu bali mu stock market kwenkanankana inflation bwekosa bantu bali mu ki bwekosa bantu bali mu real estate. Olwaleero kankuwa ekyokulabirako singa mbeera n'emizigo 5 nga buli muntu ampa emitwalo 2 buli mwezi emizigo 5 sikakakadde nsobola okwesanga ng'ebintu bye mbadde ngula mu kakadde ako emyezi 3 egiwedde sikyasobola kugula bintu byebimu nga nkozesa akakadde katya kamu. So nga ate inflationary tendencies eziri mu stock market eyambuka nazo tezireka maki tezireka mabega. So nga ate real estate teyambuka nazo nti bw'onaabeera the cost of living bw'erinnya ennyumba tejja kugaziwa esigala kyekimu. Kyakubiri ku kyo toyina bw'ogenda kukubyamu ssente minus a genuine reason. Ebiseera ebisinga balandiroodi bw'agamba nti ennyumba eno mwezi yakakadde waziteeka ku miliyoni 2 oba kamu kitundu nga bafuluma bagenda
waliwo aliredo bawero kaminga less than that money. Tetwali ku set wano nemba gamba nti real estate bwe tumuwaamu emyaka emirala 10 n'egi okuva kati. Abatadde ssente mu nyumba zo sagala kubeera prophet of doom. Mikwano gye meka gy'omanyi nga bali mu kuzimba nyumba za bupangisa kati. Oyinza okuba Ibro susa abantu asatu. Bonni n'abangi. Kati mwaba nange ng'omuntu nkiriko. Naawe okirimu. Kati mikwano gye meka gy'omanyi abali mu kusa ssente mu stock market. Simanyi wadde n'omu. Omanyi nze nzekka. Wekka. Kakati bw'obanga omanyi nze nzekka ng'olina mikwano gya 30 bonna ssente bazitadde mu kintu kimu. Kiki ekibaawo buli demand re-exceeding buli supply re-exceeding demand. Wabawo crashing. Wabawo crashing. Evergrande gye nayogerako wano eri China erindated ebbilioni za dola ezisoba mu ebi mu bisatu. Yabadde eri mu kuzimba kye tuyita real estate infrastructure bisawe bya mipiira nyumba za bupangisa byonna n'ebikola. Ekyatuuka mu US mu 28-29 kati kiri mu kwefuula kiri China. Era akatale k'ebyennyumba ze tuyita real estate investment trusts ako tekagenda kuddayo kusigala kyekimu ake China. Ako kakyuse katulabyeko era wano ffe tubeera tukayimbira akayimba kali amaze emirimu gye. N'olw'ensonga eyo ombuuziza nganze omuntu perspective yange eriki. Mind you disclaimer mu video eno information eno gye tubawa eri only educational. Sagala obesinge kweno conversation gye nnyina n'omwami Ibro genda oteeke ssente awantu zireme kuvaayo ogambe ate nedda information tukozenga reference bangamba disclaimer eno information gye tubawa eri educational. Naye nganze bw'oba ombuuzizza we nalitadde ssente zange nalizitadde mu stock market. Thank you Chris. Awo nyine njala kubulizawo ekibuuzo about real estate ne stock market. Omuntu wa bulijjo yenna yenna si wa bulijjo omuntu yenna ajja keera ku macha agambe nti ngenda kuzimba apartment zino era zizimbira emyezi 8 nga buli apartment yakakadde ina apartment suits nga 10 kakadde ze milioni 10 n'abala nti nzimbira emyezi 8 bwe ziggwa nenzifanishinga bulungi in a period of 1 to 2 months nja kuba zonna zijjudde. Then after a while bwe ziba zijjudde mbasasuza buli omu emyezi 4 okuyingira oba 3. That policy ogimanyi. Njole ssente zange zonna nzikirire ngende. Then omuntu amala akubuuze omuntu akukubira ekibalo kya real estate then omuntu akubuuze yo stock market ebintu byokugula emigabo mu companies eziri listed ku security exchange ntandika ddi okunoga kubibala. Kakati wano otandikirawo otya ne bw'oba actually ne bw'oba otadde mu ssente leero mu katale enkya kisobokera ddala bulungi nnyo okwebaka nga oli mugagga mu ngeri ki gy'obonyonyola okugeza Tesla bwe yagenda ku Nasdaq Nasdaq US eyina obutale bubiri eyina akali entirely electronic then ne tubeera n'ekali ke tuyita over the counter. Bano abakulu ababeera wali Manhattan New York nga bayingidde munda mu kizimbe ne batandika okuwanyisiganya purchase orders taddemu obukadde bubiri taddemu 15 taddemu by the way kufuna akatebe awo okutuuka kubeera kw'abo abantu abatuula awo ne mutunuulira ku screen engeri emiwendo gye gitambulamu. Olwaleero kayinza okuba nga kagula dola za America ezisoba 2,000 okusobola okufuna seat mu New York Stock Exchange. Okufuna seat to trade over the counter obeerewo wali nga weerabirako si 2,000 n'omusobyo eza dola. Kati mbadde nkuwa ekyokulabirako Tesla abasinga bano bakimanyi emotoka y'amasannyalaze ebadde yatunzi nnyo era olwaleero omwami Elon Musk okumenyawo oko omwami Jeff Bezos ekimuleetedde ekyo stock market
kwayitiddewo singa tebadde yo kati amusinga range almost ya over 10 billions za musinga bweturankinga abagagga kati mbadde ngezaako kulaga Tesla abantu abagula share ya Tesla nga yakabeera listed ku Nasdaq bagaggawalirawo era mulimu abaawumula mu kiro kimu ng'aguze leero ku makya ssaawa 3:3 akadoolo avuga bombombo tuguddewo Tesla tugilistinze egenzeeko omuntu n'agulayo emigabo ne wayite essaawa ezi bbiri omuntu omugabo gwe yaguze $607 oba 520 n'agutunda 585 omugabo gumu ne gubanga gumuleetedde dollars almost 10 na mmeka 15 oba 12 in a space of how long mu ssaawa 2 gino emiwendo gikyukakyuka buli ddakiika eyitawo sina ddakiika wabula buli kasekonda determining okukyukanakyukana kw'emiwendo gino ebeera demand and supply kubanga mu ensi zonna ezisinga okubeera mu securities exchange across the entire world tulina obutale bwe tuyita securities exchange over 60 ompulira aka US akasinga obunene kaliko companies 10,000 zonna zitunda migabo okusuubulagana n'okuteekayo akasente kati kisoboka bulungi nnyo Ibro omuntu okubanga ku makya yakedde n'akozesa miliyoni z'ekikumi oba 2 najja n'aziteeka ku stock market najja n'abala nti eno kati tugeze nkuwa kyakulabirako ne tugamba nti MTN tugeze etunze sente bweziti sente ze zonna n'aziteekamu ne wayite ennaku nnya abajega ne bawulira nti emigabo gifulumye buli muntu n'aleeta sente demand eshootingirawo ekyo kye tuyita capital gains nateekamu miliyo so eyakeera oba kumulamwa oba okimezezza kwa nkuba kati kankulage olwaleero ndowooza stock esinga okubeera ebbeeyi ey'e Uganda eyinza okubeera nga British American Tobacco Uganda BAT naye omanyi mu 2927 sente ze yali egula egula emitwalo egi egya Uganda yali eri biro mitwalo 2 olwaleero eri mu meka esatu kati boba njagala okosayo ekigambo ky'Oluganda oba statement y'Oluganda ennyonnyola abantu okugula emigabo omuntu bw'agula emigabo abeera mu capacity ki mu company eyo gy'abaguzeemu emigabo abeera you become part of ekigambo eky'Oluganda ofuuka oyina obwannannyini thank you kyembadde njagala ekyo obeera n'obwannannyini mu company eyo olwansonga company buli lwebeera private traded ze tuyita financials zaayo management ne leadership team esemba waggulu board of directors ebyo byonna tetubibaako na control era wano abantu bannannyini company be babalonda nga bwe baagadde okugeza bwe tubeera ne company nga Diet Production Limited gw'osalawo n'ogamba njagalako Ibra njagalako Idris njagala ne gundi ne Keith bagikulembere bo if you become listed process y'okubeera listed eri very expensive by the way a company okubeera listed eri very expensive kuba abantu okay before tusooka tutunuulire how long does it take and its cost kisobola okutwala omwaka company okubeera listed process yonna bwe mba ntunuulidde obutale kati ng'eri US company okubeera listed ku bo bayina abantu bayina gundi egifuga bagiyita SEC Securities Exchange Commission si SEC yawa naye eri SEC Securities Exchange Commission kiyinza okutwalira emiliyoni ezitakka wansi wa miliyoni za $2 to get listed okubeera listed kubanga buli kintu kyonna ebintu ebisinga okufuula process eno okubeera expensive tulina kye tuyita certificate of registration ne kye tuyita prospectus ezo document 2 buli muntu yenna aguze ku mugabo bw'oba oyagadde physical copy balina ogikuwanga eri printed nga financials za company eyo okumala emyaka 3 zonna ziri compiled ate nga zirina international firm oba local auditing firm ezicertifyinze ng'ate ziri signed by the company's management ng'ekakasa nti ebintu bye tutadde mu mpapula zino tetugezaako kusiiga kifaananyi kibi eri public musobole okutuleetera ssente era waliwo abaakikola waliwo company yagenda ne yeewola ssente nejja neteeka muno nebeera listed ng'erimbye abantu ne bayiwamu omusimbi nekuulita nagwo wayita emyezi egi ne filing for bankruptcy
abantu emiranga village educate kati ekyo kyaleetera SEC mukama waffe ono Obama nga kyali president alina etteeka lye yasayininga mu 2009 ne lyongera okuteeka akavumbo ku kampani okubeera listed weetaaga law firm okuddamu okwetegereza empapula zo then weetaaga ba auditors abalungi okusobola okuddamu mu bitabo byo emyaka egyo 3 kati ogenda okutuuka okubeera listed process ebeera mpanvu nnyo waliwo ne companies ezitambula process eyo yonna ne ziba nga zinatera ogimaliriza ne zibuukamu. Thank you. Chris, njagala tutunulire singa nga kampani ekeera ku makya bagyoditinze bacertifyinze olina license buli kimu kiri clear then after a while what happens if this company files for bankruptcy? What happens singa nga wabeerawo embeera y'obukuusakuusa ng'akasente ka mwana w'enki kayinza okufiirayo kyekiddako tewabeerawo ngeri yonna we kasobola kufiira because tuli mukola sheno olunaku olwaleero but bannayuganda tuli mu miliyoni 10 almost 45 almost but tetuweza bannayuganda miliyoni namba eri mu bintu bino yadde emitwalo 5 oshegera kyengezako okunyonyola so literally meaning nti there are many people mu kikuubo nze nina abagagga bange abambeezaawo abagagga bange baji mu biru bali awo mu kikuubo awo abagagga bange ba Haji Hasani naye abasajja balina essente ezisobola okugula ebintu bino naye bagamba nti owaaye kiggwa kitya kati kambagumye omuntu yenna nga atadde ssente mu stock market mutwale ekyokulabirako ekyafrisero bwe yabadde efuluma tewaliwo muntu yenna agenda kusigala nga agibanja tebakukkiriza kugalawo paka nga bacreditors bo bonna obasasula nalabye minister tosobola nalabye gundi ssentebe w'akakiiko ka UCC nalabya kiro n'ekiwandiiko kya Afrisere ekiri official ndi buli abanja tutuukirire buli abanja bagenda okukkiriza okugalirawo ddala companies nga 2 ezaali ziweddemu ddala nga bannayuganda bazimanyi AIG yali eteeka mu Manu Center American Insurance Group Corporation ne tubeera ne Lehman Brothers ezo ze companies 2 ezakurashinga akatale ka subprime mortgages mu US akenyumba eza the following year government ya Obama administration yakwata obuwumbi obwasoba almost mu 50 negezaako zibeiringa out zireme kugalawo nga naye ekiruubirirwa kutaasa bali abantu kutaasa baali bagibanja n'okumakinga sure nti teggalawo kubanga jjukira zaali international companies nga zirina emirandira mu nsi endala kibeera kikosa kubanga dollar it's the world reserve currency kati buli companies zino lweziperforming obubi offshores kibeera kikosa ssente kinafuya dolari kijinafuya kubanga dolari yamala ebbanga lya myaka mingi nnyo nga yemu ku ezo ssente ezisinga okuterekebwamu essente z'ensi endala nga mubakuumira essente obutagwa bbeeyi mu biseera biri nga Ronald Reagan tanaba kugijjayo ku phasing out gold kubeera nga it's the standard buli ssente yonna eri backed up once emu ya gold yalinga ezitowa $3 kyeki onsa kyeki once oba tukize tutya mu buzito katugeze nga kilogramu nga paundi kyembanjagala eri abantu obuzito bwa zaabu obuzito emu eya zaabu yali ezitowa $3 35 kati overtime zaabu ono yatuuka ekiseera n'akeewa ng'ate ensi ziproducinga goods and services ne biyinjuwala ate nga zaabu mutono ne basalawo ne bagamba nedda UK yasooka n'ensi endala ne zigoberera ne US mu 1971 negamba naffe tukoze eki tuvuddeyo okubakomyawo obutabamalaamu maanyi omuntu atadde ssente mu stock market tewaliwo nsonga kampani yinza obutakola magoba omwaka nga guweddeko onfuna n'otafuna naye ate ssente ze wateekayo ezigula share esobola okukkamu ebbeeyi lwa nsonga nti tusobola okubeera nga ssente zaffe twaziteeka mu companies ezitalina kye tuyita durable competitive advantage kati wano we byetaagiramu omukugu amanyi companies zino performance yazo bwe zirina okukola kuba si buli company eri listed nti egenda kuperforminga bulungi
ku katale k'ensi yonna oba wano mu katale ka Uganda waliwo companies eziri listed naye ng'enkola yazo ntono kati bwe ntunuulira companies ezigenda okubeera listed MTN ne Airtel zino zo zirina kye tuyita durable competitive advantage lwa nsonga kizibu nnyo wano mu Uganda ne bwana abafunye company ya telecommunication empya okukyusa layini n'ogenda ku ndala kubanga abantu abasinga tulina packs nti bwe mbeera ku Airtel ekiddako ba MTN ekiddako ate kinyanguyira okubira abalina Airtel kati bwana bawaza company endala ne services zayo ne bwe zinabeera so cheap kiyinza obutanguwa ibra kukyusa kuva ku MTN na Airtel oyo gy'olina kati wano kye tuyita durable competitive advantage companies zino zombi zibirina nti bwe mba ndi long term investor ne bwe mba ngambye kuteekayo sente zange I hold that money for the next 5 years sente zino ziba zijja kunkolera lwa nsonga mirundi mitono nnyo wadde companies zino tezibadde public lwezikoze losses zibadde mu magoba maki merere kawewevu babadde kawewevu naawe kati naffe wetuviiriddeyo ne tugamba era eno tugirinze nga mbaga olunaaba okugira nti bwe pa ffe nga tuvaayo tugamba purchase order kati njagalayo bwekiti nga batuwa nga tufuuka bannannyini nga naffe tutandika twenogera tuli ku extra digest mugoba nsonga nze Ibrahim tuli ne mwami Chris Rule sesande naku z'omwezi 10 Oktoba omwaka 2021 era nga yonna gy'osinzira okubanga otulaba nkugamba nti omuzadde omwami omukyala boss employing abantu okuva ddala ku muntu omu paka ku 1000 employees. This business tugenda ku retreat techimala tugenda ku bajita boot camping techimala team building tebimala you need abakugu bebani. It is logical motivators. Organize your retreats, organize your boot camping, organize your team building, byonna mubikole ba bosses and even families. Omanye kisinga okunsanyula bano banna Uganda babeera ne groups baina groups ebunayira emitala wa mayanja then ne wane waka bekola mu groups nga ja mikwano gyabwe yibura kikyakulumya omutwe okwebuza lwa Africa tulinga bwe tuli kikyakulumya omutwe oba answer wagifuna dda nagifuna obeera ne group y'abantu abiri ne bekola mu omulimo they organize buli week buli mwezi nga gugwako ne babeera ne trip ne betwala mu bice by'enjawulo tebasobola ku organizinga yo trip emu betereze mu nfuna yaabwe gye babadde bafuna mu sente ekyo tekiriyo yensonga lwaki omwana Adamu omufirika wano era nze abafirika si kyabanenya lwaki beeyisanga bwe beeyisa omufirika agenda ne yeebaka nazuukusibwa alamu nga mu China yagikoze nazuukuka ku macha nasenyesa kologeti nga wa mufirika nazuukuka ku macha nakebera WhatsApp ne Facebook nga bya mu America nazuukuka ku macha nga yazo obuliri bonna butegese essuuka zonna zikoleddwa either Turkey, China, Italy. Thank you so much. Navaawo nayambala engatto nga za mu China nayambala essaati nga z'ettake awo wonna Africa terina contribution yonna gyemuwaddeko terinaawo navaawo n'agenda n'alinnya taxi eyava e Japan Toyota n'avaawo n'atuuka mu kibuga n'atuula ku furniture eyakolebwa China n'avaawo n'alya amakuroni agava Dubai n'avaawo n'akuba essimu nga companies emu ye South Africa endala y'Abawalabu n'avaawo mbyongereyo tugenda okumaliriza okutunuulira omufiriko okuva olunaku lwagenze mu buliri okwebaka okutuuka lwatuuka mu ssaawa 10 nga talina kinusu na kimu kyawadde mufirika munne naye nga ssente zonna zibadde mu exchange zonna zigenda mitala w'amayanja zabagwira sikyewuunya nsonga lwaki baganda bange abali wano ku butaka e Uganda n'abali emitala w'amayanja embeera yaffe gye tulimu yeeno lwaki ebintu byaffe bye tussaamu ssente tubiteekamu nga zina genda mu mitala w'amayanja walala ebyaffe bye tulina okussaamu ssente twewagire tetwewagira lwa nsonga emu n'ababikola tebassaayo budde n'amaanyi beesulirayo gwa naggamba bamalaga
nze neewuunyiza nti ku lunaku luno olwa independence bannaffe abali emitala w'amayanja yabategeke emikolo gyabwe ebikujuko bye babeera nabyo oli nalabye lisiti ng'akoze lisiti eriko abayimbi 7 kuliko ne bakazanyirizi ba comedy mpagira era ndi muwagizi wa art mulungi nnyo n'ekijjawo kabiiki bwe mukola kasavu kanyama ne mubanga muyinamu ne ku bantu ababagattaka abasobola okusiiga ekifaananyi ky'ewaka gye muteekeeza mmwe ze mukuŋŋaanyiza mizira nemba nga yibula sente zonna nga bwe nzikuŋŋaanya ebitundu byonna kati nali badde ne bwe naligambye nti nedda yibula abadde n'abalimi yibula abadde n'abalunzi b'enjuki yibula abadde n'abalunzi b'ente abakamente abalunda enkoko kamuyite ne ttiimu ye waliwo omukyala gwe wakyaza ow'enkoko kamuyite ne ttiimu ye bamuyita Liz Namutebi ali London ali London katuyite Liz ajja tusigira ekifaananyi ky'okulunda enkoko ewaffe naye obawulira $2,300 $4,500 $5,500 tusule nga tudigida tewaliwo kineewuunyisa kulaba Africa nga tulinga bwe tuli ebintu byaffe okuva omuntu lwogenda okwebaka paka lw'okomawo ewaka sente zo zonna zimaliriza ziri mu basajja bali nabadde ntunuulira stock markets ez'ensi yonna nga US ku bitundu 100 obutale bubiri New York Stock Market Exchange ne Nasdaq ndowooza abantu bayinza okiwulira ne bawulira it is National Association of Dealers Automated Quotations obutale obwo bubiri bukomandinga ebitundu 5 ku buli 10 ku sente zonna eziri traded mu nsi yonna ku companies eziri listed over 4,000 companies zirimu obwo obutale bumeka bubiri ebitundu 5 ku bantu bannansi abali mu America sente zaabwe bazisiga mu nsinga ezaffe Uganda kubanga bo bakimanyi bulungi nnyo Uganda bwebeerayo kampani nga nto ate eyina kye tuyita durable competitive advantage okugeza Cipla bweba ekola ddagala wano bantu bameka abalumu erinnya n'ogenda neweebakamu n'ozuukuka nga liwonye tekisoboka oteekwa buteekwa tekisoboka funira painkiller oteekwa buteekwa bye tulima either funa painkiller wakulijjamu bye tulima bye tulunda byonna byetaaga products za Cipla ne quality chemicals oba oyagala oba tokola ki oba tebiriko choice kati eyo company oteekamu oli kushuwa wini nti bw'owanayita emyaka 10 bw'oba olwaleero nga gundi yayo egula shilingi za Uganda 108 bw'owanayita emyaka 7 okuva kati 108 kijja kuba shilingi 3 kubanga eri mu kugejja ate ebintu byekola buli lunaku eyongerako. Thank you. Njagala tutunuulire of course ozokikoonako but abantu bange bano abatulaba there is a class of people oba akabinja k'abantu kenjagala bayingire mu bintu by'oggula emigabo bano nina abagagga bange babinojjo babifeekeera nga nkuba bukubi ssimu n'agamba nti genda kayumba ka mobile money million 2 zidookinze nina Saalongo Azuli nkuba bukubi ssimu n'agamba nti ngenda kukozesa World Remit oba Sendwave olumu atera okungamba n'agamba omanyi ngenda kola direct transfer to your account ndi mu DTB ndi mu UBA ne Centenary Bank mu entereka center account ngoina nyingi ensonga zazo ziba nyingi si muwendo gwa sente gwe guweza account naye ensonga ze ziweza account okay otegedde njawulo ekirimu si ogambye ki kiddemu si muwendo gwa sente ndi sente ze nyingi but ensonga ze nyingi ezindeetera okuba ne accounts nkutegedde bulungi sabula tugende so abantu bano njagala obabuulire how does one earn money in the stock market abagagga bange bano benjagala okusendasenda bagula emigabo banaafuna batya sente zaabwe because bw'oteekamu oyagala oggyemu business yeah how do they earn money in stock market yeah kakati tewali mu financial asset classes zaffe omukaaga ze tulina ze twabasomesa era wano wennyini tewaliwo asset class gy'ofuluma mangu nnyo singa oba okyagadde nga stock market bwe mba naguza ku ssaawa 3 ku makya olwaleero kunya kitundu nfuluma ne sente zo ze wateekamu zonna n'amagoba ago byonna nfuluma nabyo ne mwawukana nga bakigwo kubanga wano tulina kye tuyita okay obutale bwa mirundi ebiri oba tulina mu katale okumbeeramu abantu 3 tubeeramuko ne bulls ne tubeeramu ne bears ne tubeerawo n'abali undecided abatatunda tebagula bali awo mu bull market singa olwaleero share eya M10 tugeze badde ya omugabo okay kankiteeke mu Luganda singa olwaleero omugabo gwa BAT gubadde gwa mitwalo 3 nensasula ku makya ssaawa 4 n'engufuna
ku ssaawa 5 n'eddakiika 2 neevaayo ngamba Chris nkuwe 3,10 emigabo gy'ogimpe njimuweerawo sente zange ne bazimpeerawo nga sirina walala wonna we ndaze tekyenkanankana na muntu kubeera mu real estate nga nyina ennyumba zange ez'obupangisa 2 okuzitunda nekintwalira emyezi 6 ng'ate mulimu babbulooka mulimu abantu abalala abambyanza abaagala okunjawula kati wano kye tuyita market timing nfuluma mangu at ease wembeera njagalidde ate era nkaddamu singa mba njagadde okukyusaamu nengula ku kintu ekirala kati stock market efuna emirundi ng'ena oba 3 okusooka tulina kye tuyita capital gain okay. nagula omugabo gwange mu BAT emitwalo 28 n'entunda emitwalo 3 waliwo difference ya 10 mmeka 2 eyebeera capital gain yeah. nzifunye mu bbanga kisifuddeeyo kisinziira ku kyenaliise investment horizon yange mu investment horizon zange singa mubeeramu nti njagala ku holdinga njagala kubeera holder wa migabo mbeere najyo for quite some good time mpiseewo emyaka 3 nze ndyoke ntunulire sente ezimpeereddwa nsobola okukikola I can either okubeera day trader nteekemu leero olunaku we luzibira njitunde ndaba amagoba ge mba nzigyeko enkeera nzizzeemu okay. oba nsobola okubeera swing trader nga leero nteekamu nempisaawo weeks 2 oba omwezi gumu nendaba bwe wabeerawo ka capital gain sente zeeyongeddeko mu mugabo nentunda era ne banziriza ezange nenteeka mu kintu ekiki ekirala capital gains yenjawulo eri wakati wa sente ze nagula nezo sente zentunze enjawulo gye nsigazaawo kye bayita capital gain nagula 5 ntunze 6 waliwo enjawulo ya siringi mmeka 10 abantu bawulira obusente buno obutono ne babunyooma naye singamba nyina emigabo gyange nga ziri miliyoni 2 ez'emigabo nga buli gumu ngujjako siringi 2 ziba sente mmeka ezo mu bbanga ettono sirina maintenance and repair sirina muki wabula kuliko akasola toyina wosasula renti toyina wosasula mafuta toyina abafirika bano tugenda kulemererwa obulemerero gaggawala nega amagizi abantu tujja gabawa nze kyesigenda kulekerawo okukola ibula kwe kumulisa abantu nze njja gabamulisiza kuba bino tebigenda kuvaawo obisigadde bibalekere n'abaana baffe bagenda kujja babisangewo ffe tugenda bawa information okusalawo kwabwe bano abantu abasinga bino babiwulira baagala obikola naye omuntu n'atereka kiki omuntu ekimubaako n'atereka miliyoni 3 okumala emyaka 3 nga tezina kyezikoze ebintu bino bibiri byegendereze nnyo tulina kye tuyita return on investment ne tubeerawo ne kye tuyita inflation onfuna ne tubeera ne kye tuyita interest rates return on investment ojja kwesanga nga etambulira between 1.5 ne 4% tetera kusukka waawo sente ezikomawo ng'omaze okuinvestinga return on investment then bwe tutunulira inflation eya Uganda ebadde ku bitundu mmeka 7% oba 6 I'm not so sure. Walora twatambula ne tulubula n'okuyingira mu digits 2 11-12% ne tubadde tuzanyirawo 6.5 ne 8 bwe watyawo wakati kye tuyita interest rates ojja kwesanga nga return on investment singa mbeera newoze sente nga ngenda mu real estate return on investment nyina 2.5 naye ate interest rate nyina kusasula 27% mbeera nkola batokola kati abantu bano ebintu bino bwe babiwulira bo balowooza ki sisobola kubanga ngenda kuyingiza ebitundu 2 ku buli 100 ng'ate ngenda kusasula amagoba ku buli 100 ebitundu 25 oba 24 ate nongamba nkwate sente ziteeke mu real estate ng'akasolo ke ngenda okusasula ku stock singa mba ntunze emigabo gyange tekawera yadde 3% oba tekasukka 5% oba tekasukka 10% ke ngenda okusasulako agasigadde gonna ntwalenga amagoba ate nga sirinaamu any maintenance costs sirinaamu repair n'olw'ensonga eyo tubadde ne capital gain ne tubeera ne kye tuyita dividends dividends singa kati nga bwe tugeze ng'emutini bwegenda okubeera listed abantu abagenda okuteekamu ssente bajja tubuuza bagenda funa batya tugenda funa tutya nga tumaze okuteekamu ezaffe bwe nteekamu kampani buli lwekola amagoba kampani ibula bwemala okubeera listed ku Uganda Securities Exchange ndowooza mbasooke mbasigire ekifaananyi ekya Securities Exchange mu nsi yonna waliwo empapula za mirundi 3 companies ezo ze zirina otumulisaako ne zitulagako engeri gye zikolamu tulina kye tuyita 10 Qs ezo financials zo
balance sheet, income statement ne cash flow statement. Ebyo buli luvannyuma lwa myezi egyo esatu olina obifulumya ne tubitunuulira. Tulina kye tuyita 10Ks. Ezo zifuluma buli luvannyuma lwa mwaka. Annually. Buli mwaka oguyitawo olina okutufulumiza n'otulaga nti balance sheet yange enyimiridde bwenti abatubanja be bano. Assets zaffe ze zino, liabilities zaffe ze zino. Sente ze tutadde mu byamateeka ze zino. Onfuna income statement naye erina okureflectinga sales zaffe zibadde zitya. Sales and administrative sente zino ze tutaddewo. Cash flow tubadde tuyingiza bwe tuti ate era nga tufulumya bwe tuti. Liquidity ya company sente ze tulinawo ko mu cash ze zino. Ezitubanjibwa ze zino. Ezempapula 3 buli lwobeera listed ku Uganda Securities Exchange olina zituba luvannyuma lwa myezi 3 n'omwaka omulamba. Kitegeeza sente toziteeka mu company erimu nzikiza. Thank you. Chris, lastly nga tuwunzika olw'obudde ninayo eddakiika ezitawera wadde 5 naye tesobola kuvaano nga sibuuziza kibuuzo ky'abantu bange kino. Bagagga bange nga bwe nzira nkunyonyola n'abagagga bange bali eyo. Many didn't go to school. It is sick crime because ekyatutwala okusoma bo bakirina already. They have the money that took us to school to look for. So nina abagagga bange mu kikubo, nina abagagga bange wakiseka wabali mu spare bayitirivu nnyo nga bazitowa billions of money. Enkalu ne mu bikalu mbalina enkalu n'embisi oshegera nga bazirina mu bizimbe, bazirina mu ttaka, bazirina ne mu akaunti. So abagagga bange abo mbabuuliza ekibuuzo ekisembayo okiddemu mu dakiika 3 tuve wano. Ani alina omukisa oba enkizo okwegazaanyiza mu stock market wakati w'omuntu asookerwako wansi, a common man? 1. Abalodi. 2. Nezi company zinaggwano zinaggwedda. Ani alina omukisa okwegazaanya n'okukikuba? Kakati wano buli muntu abeera n'omukisa. Lwaki buli muntu abeera n'omukisa lwa nsonga? Tewaliwo company gye tuyinza kukkiriza kubeera listed ku Uganda Securities Exchange oba awalala wonna oba New York oba Nasdaq ne tuleka institutions bbiri zigigulemu emigabo zigyefunze. Ekyo tetuyinza kikkiriza. Onfuna? Buli muntu yenna waliwo kye tuyita initial public offering. Eno yo IPO bw'eba efulumye abantu abagifulumya be bano wammanga. Company bw'ebeera egenda okubeera process eri gye nakunyumirizaako ebeera empanvu. Company eyagala kukola kushiftinga kye tuyita transiting from being privately owned okubanga company ya bwannannyini then egende public ebeere nga ye nannyiniyo. Bateekwa okunoonya ba investment bankers. Onfuna? Ba investment bankers bano be badetermining omugabo gunaavaamu sente mmeka oba seekyo company esobola okubeera n'akawaayiro neeba nga yedetermininga omugabo ogwo sente mmeka ezigenda okugugula nga bwe tulaba Google bwe yakola ne tulaba Apple bwe yakola ne Facebook bwe yakola. Be badetermininga sente mmeka ezirina okugulibwa omugabo nga si investment bank yekikoze. Kati zino investment banks zino bwe zimala okukikola si buli muntu aze na mu purchase order ye gy'agenda okuteekamu egula emigabo nti gy'asabye gimuweebwa. Wano tubeera ne opportunities nti osobola okusaba emigabo obukadde bumeka olw'okuba olina sente zo ne tukuwako emigabo 10 gyokka. Lwaki? Ffe kyetubeera twagadde okukuwa. Kibeera determined by what? Mukosa ya district. Ya district tusobola okutunuulira ebyenfuna byo. Olw'ensonga tewaliwo omuntu yali agadde kukwata migabo gye gyonna n'agisimba mu mikono gya muntu omu naye ng'omuntu oyo n'akatale kennyini tugenda okwetegeeza nga tokategeera bulungi. Okusooka tusobola okusooka ne tukutunuulira engeri gy'obadde oinvestingamu sente zo ne tugamba ono emigabo gyaffe gyonna singa tunaagimuwa agenda tutawanyiza management, atawaanye ne board of directors oba leadership team esooka waggulu atubeere bubi nnyo okukakana nga kampani agikyusiza ebintu ebigirimu. Yensonga lwaki olaba tuspreadinga too thin. Buli muntu yenna ne bw'obeera as long as oweza emitwalo 10 ku akaunti eya Uganda. Bw'omala okugulawo akaunti yaffe eno gye tuyita eya Securities Central Depository gye bayita SCD account ekuweebwa Uganda Securities Exchange n'odipositingako emitwalo gyo 10 bwe pa osobola okukozesa emitwalo gyaffe egyo 10 n'okwatako emitwalo gyo 9 n'ogula shares 3 mu British American Tobacco Uganda.
onfuna n'olwensonga ekibuuzo ky'obadde obuuza buli muntu yenna alina omukisa era njagala kukubiriza baganda baffe naddala kano kalowoozo kaabo abantu abali mu kyombo kya buwalabu n'abo baganda bange abakolera mu mitala w'amayanja mu kifo ky'okukwata ssente zammwe ne muzisindika e Uganda ne zituula ne zeebaka ne zibeera ku akawunti paka lwe mulidda kino ekintu tekiriiko muntu yenna Ibra agenda kusaba ssente zo nti zimpe nkugulize akawunti osobola n'ogigulirawo wonna woonaaba oli mu nsi yonna bw'oba oli Saudi Arabia bw'oba oli Saudi osobola bw'obeera oli UAE osobola bw'oba oli Qatar osobola bw'oba oli London osobola bw'oba oli UK osobola as long as kano kensobola okusembyayo nga mbasibira enkata entanda munansaasira oluganda siri mulungi nnyo si kira buvunaanyizibwa era si kiwagira muntu kuyingirira kintu ky'otamanyi bwe kikola ki bwe kikola nzize mbasomesa nti process oba procedure y'okuinvestinga egamba bwenti kola sente savinga sente then yiga butya bwe bainvestinga then invest ekyokuyiga butya bwe bainvestinga kyekisingako n'omuzinzi era kyekisinga n'amaanyi singa naayingirira ekintu kyesimanyi bwe kikola ng'ono omwami gwe bannyumiza eyasoma akatabo ne kamulaga ennyonyi bwe bagibuusa n'agiyingira olwamala okutuulamu n'apressinga batoni bwe ku neyambuka ebire bwe yatuuka ng'atuuse w'alina okukkirira agenda okutuuka katabo nga katuuse gye kasembera ne bagaa nti okussa ennyonyi wansi ogilandinge gula second edition y'ekitabo kino naye ng'ate ali mu bwengula ebyaddirira awo kwali kumuyimbira buyimba bwaffe buno amaze emirimu gyaffe obubaka obusembayo njagala okwebaza ttiimu ya Wolokoso Business Mind oba Wolokoso Extra Digest olw'omukisa ogumpeebwa buli kaseera ate ne twekolamu omulimu okulaba nga tuzimba nnyaffe Uganda bintu bingi nnyo ebiyita ku social media oba oli awo ebitawaanya obudde bwa bannayuganda naddala abawangalira emitala w'amayanja ne bibajja ku mulamwa naye akaseera akatono ke bafunawooko ne banoonya buskits buno oba videos zaffe zino ne balaba biki ebitambula mu maaso tubibeebaliza era mwebala obuwagizi obw'enjawulo okuwagira mu bigambo okuwagira mu messages then okuwagira n'okutuzaamu amaanyi then n'abakola ekisingawo abamu batoola n'okutoola abo mukama bakka mukawaligo ne bagamba emirimu gino ne bajjayo ebiweebwayo gitambule bulungi njagala okutumira abaami bano wammanga babiri omwami omu bamuyita Anthony omwami oyo abeera Mbaale era omwana w'Embaale omwami oyo omulimu omutono gwakola buli weekend olw'omukaaga akasente ako akajjako emitwalo gya Uganda 2 si sente ntono n'akamu n'azisindika omwami omulala bamuyita Mutungi Ronald ali Mbarara muwagizi wa Wolokoso Digest naye bwe buufu bwe bumu abaami abo lwaki mbeebazizza ffe mu butaka ewaffe abakkiririza mu ddiini gye nzikiririzaamu omukyalo oli eyateekayo akasente akatono bagamba ye yasinga okukola ki okuwaayo ab'ebingi tuyinza obbalinda ne batalabika naye Judith Babire yagamba nti eyateekateeka okutwala ebingi teyatuuka n'olwensonga abaami abo mbeeyanza nnyo ate era n'enyongera obbasiima nze Ibra ag'amaanyi amatono ago ge ganzizaamu buli lunaku ne ŋŋamba nedda abantu baffe kambayambeko basobole okubanga ebintu bino basobola obbirabira mu perspective endala then nga mmaliriza njagala okukubiriza abo bonna abaagala okwenyigira mu kugula n'okutunda emigabo wano muyinawo omukisa munene companies zino bbiri bwe zibeera listed okusooka MTN ne Airtel ezo we muzirabira ku katale mbakubiriza n'okuba sikukubiriza wonna temugamba nti olwatta taata saalumanya waliwo chance nene mweyambisa omukisa guno wabula temuteekayo sente nga temusoose kunoonya mpeereza z'abakugu bategeera bintu bino si kirungi kugula buguzi ate omale enkeera bidame kutambula bulungi ate okomewo ogambe nti batuwa amagezi disclaimer information gye tubawadde mu katambi kano eri only for purposes of education tetuyinaawo mbeera yonna gy'oyinza kukozesa kututwala wantu wonna n'ogamba nze nateekayooko ebintu byange kubanga namala kuwuliriza bagundi information yaffe ebadde educational era nsaba mugitwalire mu buufu obwo si yeye enkomeredde gy'osobola okweyambisa oba okwesigamako naddala ng'oli mu mbuga z'amateeka mukama abankuumire mbagaliza bye munjagaliza anjagaliza obulungi kyekimu
nanjagaliza obubi nange bwe nkwagaliza mukama abantu tweyanza nnyo Chris tweyanza nnyo abalogical motivators thank you so much Ibrahim Mukasa gemanya gange extra digest mugoba nsonga tetugenda kubanga tusukka wano program yaffe Business Mind on the 10th of October 2021. It's a beautiful Sunday. Enjoy the rest of your time. Mbagala nnyo omukama Katonda abakume. Team Idris, Dan, Keith and Tony. Thank you so much. Chini Kawumbi. Team Kawumbi. Team Kawumbi ya Anko Katolu Bwama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbele mroji mweraba. Team Extra Digest, not Team Kawumbi. See you next time.